kibaddewo olunaku olwaleero nga kyongereza ku kyabaddewo eggulo kyokera ddala kirungi nti rules ziba ziyina okukola ndi sipiika bw'asalawo ekintu sipiika yatukulembera wano mu paalamenti ye namba 3 mu ggwanga naye n'ekiragiro kya sipiika ky'abasazeewo kiba kisobola okukyalenjingibwa okuwakanyizibwa ne tumugamba ndi sipiika kino ky'osazeewo kikyamu era kye tubadde tumulaga mu rules era kirungi nti kaakati bwe tumulaga rules aba ayina ozigoberera nti bw'osalawo ekintu newankubadde yes gwe sipiika n'ebirala byonna byonna naye rules zigamba nti bammemba tusobola okuwakanya ne tuyimuka abantu 40 era kye tukoze n'olwaleero kati yagenda n'agamba nti kaakati mweyisa bubi nedda tuyita mu rules okuyimirira tetukola bukozi fujjo tetubeera mu muzannyo tuba tugoberera rules rules zigamba nti abantu 40 n'okweyongera waggulu bwe bayimirira basobola okuwakanya sipiika kyasazeewo kati tutera okulonda sipiika n'ateekawo ekibuuzo those in favor aye to the contrary nay kati zino ne bwe zibanga mpitirivu oluusi ye sipiika agamba nti the ayes have it kaakati tuyise mu rules ne tugamba nti nedda ffe tuwulidde nga amaloboozi ganno ge mangi ennyo era nga rules zitukkiriza tuyimirire tuddemu okulonda omu ku omu kaakati abo ba announcinze balangiridde nti kaakati bano babadde we bati bano bwe bati twagala okutunuulira lists ezo tutegeere baani abalonze batya kwatubuulire mulimu ne ba ex officio abatakkirizibwa kulonda byonna tugenda bigoberera naye ng'ekyenkiza ennyo kye tuliko eno ensonga teinala kuba naya nti kaakati aba NRM aba opposition tubadde linga tusayininga nga wewaawo abangi tuli ba opposition naye n'aba NRM babadde naffe bangi nga bagamba abantu ababasindika wano mu paalamenti bagamba mulwane ku mwanyi yaffe so tukyalemeddeko nga tugamba bannaye emwanyi lwaki tebagivaako bino bwe bagamba nti emyaka 3 emyaka 5 nti obanga agamba nti kale abalimba emwanyi tubawadde emyaka 3 oba 5 bwe ginaggwa tugitwale ffe nga gavumenti bagitte kyenkana oba bagikwase pineti nga bwe baali baagala okukola tugamba gavumenti muliize abantu abantu bagamba emwanyi mugireke UDC UCDA tetukiridde nnyo kiri awo naye twagaleeterere kubanga olwedde ebadde etambula ng'ekwasaganya obuvunaanyizibwa bwayo nga committee report majority committee report bwe yagambye ngegamba tewali buzibu naye ate mukugwenu nga bagamba nti ate turationalizing kikyoba otegeeza awo we tukyalemedde era nga tusaba bannayuganda eyo gye muli abalima emmwanyi abanywa kaawa abasomedde ku mwanyi nammwe muyimise amaloboozi gammwe kubanga ffe wano yesu tujja kuba emmeeza mu paalamenti naye tekimala bwe tuba nga tuli ffekka mujjukira mutogikwatako abaka baali wano ne bakola buli kye basobola okukola naye population bannayuganda tebeegatta ku babaka kakati awo wewaali obuzibu tugamba nti bannayuganda eyo gye muli abaka bamumakubira amasimu mbagambe nti kaakati gwe twalabye olonda ogamba nti kaakati mwanyi tugikwase gavumenti ekyo kye twakutuma okukola mutwegatteko ku nsonga eno emwanyi